Nze sijja balimba bwe bandeka awaka n'abalenzi bokka ebirowoozo byange byonna biba ku kifuka kyange. Yo olugi lukole ensobi lwenyenyeeko katini mba neetegese dda mwana abawaka abawalabu muyina emitima nze mbayinako n'obukyayi man. Waliwo Kadaama yatuweereza nti no ali mu nnyumba naye ng'ali muzibu. Ennyumba gy'alimu erimu balenzi bokka. Baba ne maama bagenda ne bakola abalenzi yasigala n'abalenzi mu nnyumba eyo. Oluusi balina ne gye basula bagenda okumawo nga takoze mirimu ne bamubuuza lwaki takoze mirimu naye ensonga agamba aba atya okubeera nga bamukwatira mu nnyumba. Kimanyi bakadaama bangi abayina obuzibu nga buno obw'okubeera nga babaleka mu nnyumba n'abalenzi. Mu butuufu ng'omuwala we bwagambye nti kasita bakuleka mu nnyumba ng'olimu n'abasajja bokka oba balenzi, obwongo bwonna buba budduka kugamba nti saawa yonna bayinza okujja ne bankwakulako ekyanjulayina. Embeera eyo singa weesanga mu mbeera ng'eno eza kukugerako ne woofiisi naye ate era nga nkimanyi woofiisi ejja kugamba nti toli mwana muto. Waliwo Kadaama we yatugamba nti toli mwana muto wazaalako dda batugamba tulaga nti n'olina abaana, so ekyo kintu kitono nnyo mbu tekimulemesa mulimu. Naye ekintu ky'okkwata kigamba nti omuntu lwakuba aba yazaalako tosobola kuva buviye eri n'ogamba nti n'ogenda kukwata Kadaama lwakuba yazaalako n'ogamba nti osobola okubeera ng'okola ekintu kyonna kye weetaaga okubeera ng'omukozesa kuba aba teyagenda mukwata aba yagenda kukola mirimu. Naye nga bakadaama bangi bambi baboosa bakomawo waka n'asanga nga takoze mirimu naye ng'aluusi abadde atya kubeera ng'agenda mu ffumbiro gy'agenda kusinga aba ali kusinkayoza bintu ono najja okubeera nga amukwatirira. Embeera eyo tusaasira bakadaama bonna abagiremu. Nze sijja balimba bwe bandeka awaka n'abalenzi bokka ebirowoozo byange byonna biba ku kifuka kyange. Yo olugi lukole ensobi lwenyenyeeko katini mba neetegese dda mwana abawaka abawalabu muyina emitima nze mbayinako n'obukyayi man.